Owangi, korono ono jata tukomye nga sibi yangu. Abantu ngani abayimbi bano in fact bavudeyo nnyo mu corona season yino. Ne babanga batulagako nti obulamu bwabwe bulimu ina kyagala okujja proving eri ensi. Nina rozo yogulabako yomu kuba artisti andiro bagamba basinga ku dressing obulungi but designer. In fact ekisinga mwawula ku artist abalabo na she's a very tall artist. Ndoza yemimbi asinga okubeera omuwanvu ennyo mu music industry ono nga mukyala so far akompitinga n'abasajja muwanvu muzibu. Ono muka dress ka blue nga mabeere mabeere kalina mabeere amalungi bambi mabeere nga gali bweru naye malungi galabika bulungi nnyo ate mato teganakaddiwa. Sibanyo bakyenda bakyemulaba mabeere ga nnina gano kwe gali amabeere ogalaba kwe gali kyobola gabipinga malungi omanye ekyo kyolina ku mbiri ekiru nkyo olina otunda ensi neemanya ekyo n'omugongo gulaba guli open adressi nze mukagoye baka volvet kali mu kala ya bulu ofcourse bwoketegereza obulungi ono ng'akutemu n'akagere asaawo n'agamba mtero ojja kundeka n'akwata oba nnyumba yani gye yabaddemu oba yiye wonna we yabadde n'assaako owuufu ng'eggunda omuzigi okuzaama obuzaami n'agamba owaye kankoleyo kacyane nyina nga kave Kenya n'aloka atuyirako omuziki n'agusakata okuva ku A mpaka ku Z. By the time enanyumyako ne nnina Rose mabegakaawo oba yabadde agudde mu laafu oba yabadde akayimba akagoya akakoledde boyfriend we ng'asaze waakamuweereze nti bannaye boyfriend kano ka boy follow me kako bwe nanyumyako n'omukyalo ne mabegako yaŋŋambako okubyala affairs ze n'aŋŋamba nti akayimba olumya banno yakayimba kayimbira bbaawe atabeera wano ng'amugamba olumya nnyo banno n'ebigenderako nga bakayimba mukategera nga bwe yakayimba wikifusoka otekeyo omukyalo oyo awakatono asooka tujjukizeemu biyaŋŋamba of recent bwe twamitinga ku museum wa dressi na nkondo kwe ya suza mundongo ey lava mugongo lumolinzi tira mundongo ey anainama go go now anainuka baby now hey what is the Ugandan property elanga mbeda kwa wano Ugandan lifestyle mbeda kwa wekumile kumitindo chi echikwataka kuselebuo nange nina Rose mbeda kwa tovako akaimba kari kolomi ya vano gaga lanyo by the way walimu kwa nebiselebio yeah waliwo channel impitamu ngera nga checho ngali bula ya kulumya yeah yakati byagwa webyo owande oyagala kumanya cho bandi mu relationship kale jolim siganda chogera right now nenga ndi msanyufu ngo mwana omwala I'm happy nchegendereza okubanga cha ya tule ebigambo ebimu koze ncha byetegereza nange sibimanyi I'm not perfect. Yes. So abayimbi mwakulao. Mwakulao. For now. Ndi happy. Okay. Bas mumuride. Katso atekedde okubanga video ni yajikoze ngeri dedicated to the husband, to the boyfriend. Ne munange ne mutoroka ko bwetyo. Mutoroka eta tegerekese. You know. Asija gamati abadaka sidikira manager Fahad isima. Fadisi mejuni chani naro sita chukua tamia dena katono. Mdezo gamba teka ti. Ya inzo kubanga adaka weleza manager weo shua. Umanye na kuzi naba imbi wane Kampala. Ilaba manager naba imbi babela wa mu. Ewe nitu webito nenda. Fadisi matani nangula gana na shu na nina rose just via business. Business, all business. Nteke doku banga. Teke doku banga ya badaka weleza boyfriend ogu ya ngambu ya liye kweru. Na yaka antusebo. Yatu mansukida akantu muganda wa ngenenga nae nina. Kuwane simu jada ku shooting sa video ya bade ya bay. Kamero jida wangeli clear. Skino jida wete magana. Sia nina uliwa habri jo. Nina kuhuligi no simu watu mafana. Na ye muganda wange simu ya geze ni mteka kubiti kamu. Nengama what's going on. Anyway, tuweba zaba imbibu ninawa nange niba serebu. Mutuweze zao nyo. Karantini yonte mutu isi zabu bi. Mutuweze zao nyo. Nitubanga tuli isa kumaso mpola mpola. Weba le nina rose. Ainaka mi wakati ya tinka nku tinke kapia. Na kumujakano nyako mkaurize. Okuvamba nafa mashua events.